nebo omuganda emoloka yange iyawo mpa sente okoleki ogitwala ogende e Kampala okomewo nga tasobola zikuwa kubanga tesobola kumala kizibu kyessaawa eyo niwakubadde ekizibu kikola ki weekiri kakati okuba nti ekizibu kyo kiina abantu abasobola okisasulira waliwo abakiinamu obwetaavu ng'ate basobola okisasulira kubanga waliwo abasobola okuba n'obwetaavu naye nga tebasobola kukisasulira kati abantu abalina okuba nga basobola okusasulira ekizibu ekyo osobola obbawa eddagala erikikola ki erikijjawo abantu abo baba basobola naye ng'ate si beeteefuteefu kusasula anti kati kye tugambye awo tebabaawo tewabaawo bali willing kisasulira balina okuba nga balina obusobozi obukisasulira nga ne ssente ezisasula balina obusobozi ng'ate era baagala n'okisasulira egyo tuyita bizinensi ekyokusatu nti ekintu ekyo ky'oleeta kirina okubaako engeri ey'enjawulo okwawukana ku birala abazungu bakiyita unique value proposition unique value proposition unique selling point nti gwe ekyo ky'oleese kubanga tukimanyi nti ebizibu bingi weebiri era ne solution zaabi abantu baazikola ki baazifuna naye buli kiseera tuvumbula butya bwe twongera okugonza mu solutions ezibaddewo kati bw'otunuulira bizinensi nga katugambe bizinensi y'engoye essaawa eno bw'otambula ku streets kati ngeeza Hamis Road ne weesanga nti amaduuka agasinga obungi gatunda ebintu by'ebimu bayina waliwo obusobozi okuba nti amaduuka ag'enjawulo gayina ekintu ekigafula ag'enjawulo kuba ffe abalabi abatambula tulaba ebintu nga by'ebimu kati era buli muna bizinensi yenna yena tukusuubira nti bizinensi gy'olimu olina okuba ng'ogirowoozaako nnyo butya bw'okuliyetingawo enjawulo abantu abo abakola ku haamu abasinga obungi nga bwe tugambye abannayuganda twagala nnyo kkopa bwe ndaba gundi ng'aguddewo wali edduuka atunda engoye nga ntegedde ne gy'azijja nange njagala nzijje nzigulewo edduuka n'engoye zennyini zaakola ki zaatunda nange ze mba ntunda kati kyekiri kye nnasoose okugamba nti ffe wano e Uganda capital ajjira ku mutendera gwa namba 3 okuba nti atukola ki atulemesa okukola naye tetweteekateeka kimala nga tugenda otutandika bizinensi zaffe twagala nnyo embeera ennyangu ey'okukoppa obukopi nti gundi akola kino nange kankikole ki kankikole omanyi hijabu za taki hijabu za dubai kati olwokuba olyazi anti kati olwokuba oli ategedde nti zitunda n'ategeera nti ettake bwe odalinga bw'oti zijja ne bamubuulira ng'oli bw'akolera ddala naye bw'akola ki bw'akola naye tugamba ntukubiriza abannayuganda tutandike naffe okubaako kye tutunuulira ebintu eby'enjawulo baganda baffe abakola ebitenja abo balina creativity gye baaleeta mu industry y'engoye nsobola okwambala ekitengi ne ngenda ku mbaga nsobola okwambala ekitengi ne ngenda wenjagadde naye nga baazuula ekintu ekisobola okulipulesinga ebintu ebirala ebikola ki ebiva wabweru ng'abannaffe abo bwe baazuula naffe twetaagisa okukola ki okuba nti ku ekyo ky'olabye baako ky'ozuula bw'oba olabye nti amasuuti oba hijabu bazijja ettake baako engeri gy'ozuula gwa ne Uganda osobola kukola otya okulaba nti recenti nalinda ku BBC baali balaga omukyala muna Kenya omukyala muna Kenya yali muddusi naye nga bafuna obuzibu engatto ezo ze baddukiramu abana Kenya bazijja China kati ng'oluusi bakola orders ne zimala emyezi nga tezinaba kutuuka ziri factory zitunda nnyo kati oda yaabwe nga gye basembyayo ne babeera awo balina order tejja kati lunaku lumu n'atula wansi n'agamba naye tetusobola tandika kukola ngatto zino kati yali anyumyanga factory gye balina nnene ekola engatto naye nga yatandika ki yatandika mpolampola abasajja bannannyini Nike abo engatto ezo eza Nike ze twambala era omuvubuka ayambadde engatto ya Nike abeera wakabi nnyo ndowooza ennaku zino naye Nike eyo engatto ezo zaavanga South Korea era abasajja ba America abaatandika Nike
bala bange nga teze z'okuddukira mu ne canvas nga bazirabira kuwa South Korea ne batandika zisubula era nabo ne bafuna ekizibu ky'ekimu nga zirwawo okutuuka mu America baina demand naye zirwawo baazuula ekizibu bo ne batandika zisubula okuzijja Korea waliwo obwetaavu ate waliyo abasobola okuzikola exactly kati bwe bazuulazuula ne batandika okuzuulazuula ne balanga biri bibawo obuzibu byozijja Korea ne batandika okuyiya amagezi okulaba nti bazikolera ewaabwe wa mu America era kampani ya Nike wetandikira awo nekola engatto era saawe na abazanyi b'omupiira abaddusi engatto ezo bazambala naye nga kyava mu kizibu nti baalinga bazisuubula South Korea e South Korea zirwawo okutuuka shipment erwawo ne bagenda maaso ne bazuula obutaba basobola okukola ki kati kyetugamba nti ekizibu ekyo ekibeerawo saawe n'emisolo mingi gye bateeka ku ngoye n'ebintu ebirala gw'omusuubuzi w'engoye butya bw'osobola okulowooza mu ndowooza endala kubanga gavumenti oluusi eteekako emisolo egyo emingi okutuziyiza okuleeta ennyo ebintu okuva wabweru tubeereke nga gye tuyiya naffe tukole ki tukole ebyaffe wano so kiyinzika okubanga mu mbeera y'okweteekateeka eyo kiyinza otuyambako nga tutandika bizinesi zaffe naye nga bizinesi zonna zonna obuzibu bwazo n'obulungi bwazo buli mu kuba nti ziyina ebizibu byezijjawo ng'ate ebizibu ebyo abantu baagala okukola ki obisasulira kati tutunuulidde ebizibu omuntu amaze okutegeera ekizibu kyagenda okuba nti agonjoola era nga ne bagenda okigonjoolera beteefuteefu okumusasula azzeeko kyawo aha kaakati ekiddako azudde ekizibu ategedde n'abayinza okugula solution ye ejjawo ekizibu ekyo kaakati awo kapito wajiramu kyeki kye nagambye nti namba 3 kaakati omulamwa gwamwe mu aba Hijaz awe gukola ki wegulabikira naye era tetukubiriza nnyo muntu kupapa kujja gye muli kubanga mmwe mugenda mugamba nti kati markup kati amagoba nga ne business anaagizuulya ddala nti enkola ki era omuntu ono gye mbadde njagala otunnyonnyole omuntu yandyetaaze kutuuka ddi lwe yandisazeewo okugamba nti nno kati kaŋŋende mu ba Hijaz oba kaŋŋende mu kitongole kyonna ekiyinza okumukwatirako okusobola okuba nti natambuza bizinensi ye ya kaakati tetu encouraging era muntu kudduka kutandika genda mu bitongole kubanga omuntu nga gwe bizinensi ekyandibadde kirungi 100% kutandika ogenda tandika tunga ngatto naye n'ekikumi ky'ogenda otandisiza ddala oyagala genda mu Hijaz emala okikola ki Hijaz yegenda kufuna ety obweya munti gwe ogenda kuzza sente zaye ng'otandika na butandisi nga n'ebyokola tebinnabazuulibwa awaliwo obuzibu kakati tugamba nti munyambe nga musiramu munnamu ekibuzo kyekyo wabuuza ekya side hustle awe kigiramu nti kakati gwe omuntu oyina okubeera na kasaving kakatonotono naye kasaving ako wali agenda kujja kuwe oyina okunoonya omulimu gw'okola ofise oterekeyo kasente tunoonyeza emirimu emirala oba ojja agende waba ab'oluganda lwo oba mikwano gyo batandike okola ki okusondera kasente naye era bajja kubuuza nti ku kapito oyo gw'oyagala oyinayo mmeka kugamba olabira ddala nti ekibuuzo ekyo ino kiwaki ansa kati maybe option yokka gy'oba oyina ye option eri mu mainstream busiraamu eya zaka kati bw'ojja genda osimbe layini kusala mu charity otekeyo okusabako oba ku house of zaka obabulye sente z'oyagala okutandisa bakuwezako osobole okukola ki osobole okutandika naye zakera wate bajikuwadde tugamba nti oyina mikwano gyo era kyova tukubiza abantu okweyisa obulungi mu mikwano gyo gyonna gyonna mulimu Allah bawadde basitudde amadaala mu b'oluganda lwo mulimu Allah basitudde amaki amadaala nga tunaagenda mu banka Hijaz n'abalala bawola sente sooka okozesa emikwano gyo gino n'ab'oluganda lwo obabuuliremu kw'ekyo ky'oyagala okukola ki
okola bwe kiba ekyo kiganye noonyaayo omulimu gw'osobola okukola ng'omulimu ogwo bw'onaawerekereza ogenda funayo ssente entonotono ezikuyamba okukola ki wano kye tunoonya mu kutandika nti twagala ozuulire ddala ddala ekintu kino kye ndowooza bizinensi esobola okumpa ssente kubanga wano mu kulowooza obulowooza okyalina just idea tomanyi muntandikwa eno tuli mu kugezesa tuli mu kugezesa twagala bw'oŋŋamba nti okola amakeesi ag'ebibaati naye agago gayina emipiira agago munda wagateekamu ne sponji tegatalazza ngoye naye nga yakyuma keesi naye ŋŋa nti erina ebyo byonna byonna njagala bw'okolayo z'okozeeyo wabeewo abazigula nange nkakase nti waliwo omusajja be yakola ki be yaguza oba nkusange ng'ozitadde awo ng'oziraga nti eno keesi ogiraba tetalagga eno keesi ogiraba ya mipiira nno teweetaaga gisitula busituzi okulankula niwakwadde yaki yakibaati kati nze awo bwe naagisanga nze alaba nti erina ekizibu kyemmali abaana bange nti njagala batwala kusomero bagulira keesi ate endaba eno tejja bamenya kusitula bwe nalanga emmalirawo ekizibu n'enjigula kigenda kuwa essuubi nti nno ne idea eno gye nina oba bizinensi eno gye ntandise esobola okukola ki okukola esobola okukola kati ekyo abazungu kye bayita validation otandise okuvalidatinga nti ddala bizinensi eno ekola enjawulo eriwo nti abannayuganda bo ye atandika ne bizinensi ng'ali ku shuwa ddiiro olw'okuba tulina okukopereza olw'okuba gaya nti oli gayi sente zula zonna zonna azifunye mu bizinensi edduuka eri atunda shali ezo mwafunye sente azimbye kalina eri okopereza okwo kati naawe ojja nashuwa ddiiro era ng'ogenda mu Hijaz nga bakuwa sente ngenda suubula shali ye China ng'ojja okole ki Sacco kyandibadde n'ekirungi wandize n'osaba omulimu wa gaayo ono asooka kukozese otegeere omulimu guno ddala gukola ogenda otandika okukola ebibyo nga ddala tokoppa bukoppi kujja kukola ki kugwa mu nnyanja nga totegedde weekoma waliwo kamimu akabadde katambula nga beebuuza abakyala abalina ebiduuka mu bizimbe eby'enjawulo atuuka ssaawa 6 alina ekiduuka ky'engoye navaamu ssaawa 10 ate ekiduuka ne kiyimirirawo omwaka ogusooka ogw'okubiri n'oguddako nga twebuuza nti bakikola batya nabo batugambeko ssaawa mukulu alawe tukwebaza okuba nti nno otulambululidde otugambye nti okuba nti n'otegeera obuzibu bwennyini bw'oyagala okuba nti ojjawo kyekyandibadde kisooka eri omuntu yenna yenna eyandibadde ayagala okuba nti yeetandikirawo bizinensi era n'otutegeezaako nti nno kapito yandibadde atunuulibwa nga ekyokusatu oluvannyuma lw'okwetegeera n'okweteekateeka ne kapito n'olyoka omugatta mu ebyo by'ogenda okukozesa okweteekateeka oba oli awo n'otambula ne ab'enganda emikwano nga tonnaba kujjako Hijaz kuba nti netukola naye nja kusigala nga nkujjukiza omulabi waffe wa Salam TV nti nno Hijaz Finance neteefuteefu okuba nti neetambula naawe yadde nga waliwo twagala osobola okuba nno naawe otegeera bizinensi yange etambula etya jangu ku Hijaz obeere nti nno osevinga mu kaseera k'obadde ng'olina okuba nti osevinga nga tonnatandikawo bizinensi yo oba oliawo bwenaabeetandise ng'etandise okutambulako maaso awo ojja kuba osobola okuba nti weewola mukulu alawe tuweeyo akagambo kaakasembayo akagambo kange akasembayo nkubiriza abantu bonna nti oba olina idea gy'olina togaana giwulira bantu idea eba yiyo togamba nti bwenaagibuulira omuntu agenda agikoppa agenda agikole ne bwanaagikoppa siiye era naye alina amagezi agage tajja kulya ku magezi gago so tubeere openi tufuneyo abantu abatuyamba tubabuuliremu ebiruubirirwa byaffe tubabuuliremu ku ndowooza zaffe babeereko bye batubuulira twezimbe zime nga tusinziira ku bye batubuulidde nja kusigala nga mbakubiriza bannange nti mubeere bayiiya mubeere batetenkanya ng'era bwe tuwanika emikono tusabe Allah subhanahu wataala atusaasire atumalire obwetaavu bwaffe ate n'obwangu mu bye tukola tukweyanze nnyo tweyanze nnyo ssebo okuba nti n'ofisiza obudde okujjawo okuba nti otulambulira ebintu nga bino eno omulabi wa Salam TV atulaba oyizeemu ki
Bonabanga osaze okutandika business yo, wetese tese otya. Tugenda kweyongera okutunuulira emiramu egyenja ulo, ejokuba ejikwatagana ku business, dala nga tetwawukanye ku busiramu bwaffe ng'abasiramu. Atenga natali musiramu yate kikugana kuba nti nno otambula naffe. Kiriza tukome waneno okutuuka olw'omukago olujja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siga denze Nanteeza Nadia Malka okuva ku Hijaz Finance. Eno ye Salam TV.